Happy New Year mwenna wetubeera ku Mabilizi Products Limited ku kitebe kyaffe ekikulu. Tetulina branch yonna walala era ali eyo nga ayagala okwerimbika mu linnya lyaffe. Tusangibwa Mulago ku 2 opposite church ya Pastor Kakande. Kasito otuukawo okuba ku 07049709 oba 0704733714 nobanga osobola okutuukira ddala we tuli nnyo. Mabilizi Products Limited ye tiimu eno gye tubadde tutambula nayo omwaka oguwedde era we tukyali. Ebilungo byayongeddwamu n'eddagala lingi ddala erigenda okubatuusibwako mu mwenna. Ono ye bosi wange ku mukono guneeno, ono wakumenti wange bamuyita Musawo Jowe. Kati kansookere ewa Musawo Jowe, then today ewa boss ayogereko naffe omwaka guno bigenda kutambula bitya. Musawo Jowe omwaka guneeno kakana. Musawo Jowe omwaka guneeno nze ositi waabwe naye simanyi lwaki bampapye. Papa mugenda kwogera. Musawo Jowe omwaka guneeno agenda kutuwaki kipya kikyalina byanjawulo ki paka tugende wa boss. Kankuwa akazindaalo okekwatire nkakukwatire. Abalungi Musawo Jowe yambabuuzaako mujebaleko Mukama Katonda yebadde kubayisa mu mwaka. Tumusaba ne guno omwaka omupya gwatuyingiza agutuwemu birungi byerere, ebibala byaffe bibeere nga birungi nnyo. Otherwise we are ready to serve you. Mwebale kukolaganira wamu naffe. Omwaka guno tulina bingi mu stock. To stockings ebintu bikirivu nnyo, but me personally mainly I have a package for men. Abaami waliyo ebintu byammwe biri bina bye mbategekedde this. Yenja kuba ngenda kubanga mbibawa mu videos nabanga nja kubanga nzija buli sanga njulira ekipya. Lekomawo nga manjulira ekipya. Demanyo genda kubanjulira omwami ndiyenze. Alina mwami ndi single and search. Demanyo omwami agenda kugamba. Wamma bye mutwagadde si byakwepiica katu. Bye mutwagadde si byakwepiica wamma mutwagadde byakubajjanjaba. Mwebale okutubeererawo, mwebale okwagala. Mabilizi Herbal Products Limited omuli ebiwala ebito, ebijuujulu, ebijjanjaba. Ani awakana? Yogere koze ndika. Wano otagenda kusanga bakadde bannange kambabuulire. Wano togenda kusangawo bakadde. Bavubuka baana batonvu ndo bamanyi buli kapya konna akali kuso. Gwali eyo wenna. Gino gye myaka gy'osaanye okufollowinga. Kubanga choli naffe tukiri. Mwekoleko bamikwani. Weekoleko naye nga weekolako naffe aba Mabilizi Herbal Products Limited. Tukusuubiza okubeera nga tugenda kukolako bulungi ddala. Ogenda funa ekyo ky'oyagala. Services zaffe nungi nnyo ddala. Tojja kwejjusa, tojja complaininga, tojja kolaki. Just gwebeeraawo nga otwesiga. Twesigise obulamu bwo, twesigise omubiri gwo, twesigise wayayo ey'entono, tugikuwa eddagala egeje abadde ne kawano inch ofune 8 inches. Kisoboka bamikwano, kisobokera ddala kubanga ebintu ebyaffe si bijingirire, ebintu ebyaffe biri nakyo 100%. Togenda sangamu buzibu bwonna, togenda funa nti oba kakati kigezi olwaleero ne kibeera nga balloon ate n'enkya ne kikendeera. No. Wano tetubikola tumakinga sure nti omuntu afuna ekyo kyakola kyayagala. Gwebeera nga otufollowinga ebipya bingi nnyo bye tutaddemu guno omwaka, bingi nnyo bye tukyusiza guno omwaka. Osobola n'okugamba nti kati kano mugenda kukola mutya kano biki, era naffe twaniriza endowooza yo. Enteekateeka ku Mabilizi Products Limited era tubasuubiza empeereza ennungi n'ebipya bingi nnyo mu ddagala. Bagambe gw'oli bulanki onoonya mukazi. Omwaka guno tusobola okugulawo bulanki era. Gyebulatukira wakati ojja bona omwaka guno agenda anoonya. Tekibangawo. Sisobola. Bajeti z'owampadde nedda ssebo. Sisobola. Sikiroota nako. Yadde okukirowoozaako. Tetwagala muleeta mu kamera naye nga tuli mu process. Mulinde embaga.
Omugole omugole